Tuwaye, nkwaniriza nga bulijjo webale nnyo okutwegattako yonna gy'osinziira okulaba olunaku olwaleero lwa njawulo oteri lwali lubaddewo olufaanana luno olwaleero n'olwekyo weenyumirize mu ekyo Katonda ky'akoze eky'olunaku luno olujja. Nsuubira ebigambo bitambula bulungi eyo gye bitambula obubinzikiriza bijja kukyuka mu mbeera yonna bijja kutereera. Tetutya tugende mu maaso. Tolowooza nti wiiki ate eri gy'oyisemu ebadde mbi kubanga eno ejja nayo tomanya biki biremu. Weeyongere kwekwasa Katonda mu ngeri eyo. Olwaleero ku benchi nina musajja mukulu, musajja mukulu ddala atera olumu n'ayimbamu, olumu atera n'abeerako ku nguudo z'oku Kampala kwamalira ebiseera bye ebisinga. Oyinza omuyita street kid oba omwana w'oku luguudo. Mujjukira mu Uganda kiteeberezebwa nti waliwo abaana kumpi 800 abali ku nguudo z'omu bibuga wano mu Uganda. Omugenyi gwe nina olwaleero musajja mukulu y'omu ku baana bano, Allan Kakuru, oluusi yeeyita omuzibu. Mubazibu. It's one brand boy. People's what a guy. Weebale kojja. Mwendi. Erinnya lye lya ddala gwani? Kakuru Allan. Kakuru Allan. Yeah. Okola ki? Kuba muziki. Okuba muziki kitegeeza ki ekyo? Nkuba ndi muyimbi. Oli muyimbi? Eh. Oyimba nnyimba ki Kakuru? Luga flow. Eh. Si kinyankole flow. N'ekinyankole flow nkirina. Bw'ogira nakyo kiryamu awo. Nkiriramu abeeyo. Ok. Obeera wa mu Kampala wa? Mu Kampala wano ghetto zange zirimu owino. Bw'okasibaawo? Alaali. Okolerayo ki awo kw'owino awo okola ki? Awo kw'owino tusuubasuubulayo obugatto gatto ye base line eyo. Osuubula obugatto? Naye ng'oli mwana wa ku street. Bwekiri. Okikola otya? Okikola otya? Ssente ozigyawo? Mu bugatto. Ssente z'otandise okusuubula bugatto buno ozigyawa Allan? Anti ngenda nga nkurapingira kasita osanyuka ku byenkukubira ngompaayo nga ntereka. Muziki guli gw'okuba? Bwekiri. Ok. Kati okuyimbako kuli kutya? Tusooke tunyumye ku kuyimbako. Okuyimba gw'omuziki ngukuba ntuusizaawo ne vidiyo wamu ne audio. Awo abantu bebagattagatta. Netuba mu studio netubaawo. Mu studio eno ogendayo otya? Kuba njagala tusooke music nga sinaba kukubuuza otubuulire wa gye wava. Bwekiri. Mu studio eno ogendayo otya? Ssente ozigyawa? Olunaku bwe lutyo olunaku lwo lubeera lutya? Tutandikiraawo. Olunaku lwo lutandika lutya? Kati olunaku lukeera ku makya nga simanyi oba ŋŋenda kulya oba ŋŋenda kunywa. Naye kasima kuva wa jjajja godi nensanga abasajja ne mbakubiramu luga flow ng'eyanzijja mu kyalo. Ne bakola ki? Ne bampa ekyokulya ekyokunywa ate ne bampa ne capital ne ntandikira ku ngatto. Bw'oba otambula mu Kampala muno n'osanga awo abasajja bali ku byabo ng'obaga nsobola obbayimbiramu? Sibatandika bwentyo. Kasita oyagala obbayimbiramu ogamba ka studio ke bayita ka studio ka DJ Shiru kali ludda wa ng'oli ku Serena obuuza ya DJ Shiru weri. Ne bagamba DJ Shiru omunoonyeza ki? Nti nze ndi muyimbi. Tuyimbiremu. Oyina kusooka kubatuuza mu kitamu kya mu gaapu mu kitabo. Okay. N'obayimbiramu awo? N'osooka obakubaakubiramu. Olaba begudda akasawo bakuwaayo ke bakuwaayo. Olukumi ow'ebitaano? Waliwo n'akuwa waya omulala n'akuwa fita awo. Waya ize mmeka ezo? Waya mutwalo. Gwe mutwalo? Fita 15. Bwe ngukwokya omutwalo eyeba waya? Yebo. Oba mpadde waya y'olunaku. Muzituumirawo amannya ssente? Ani azituuma? Muggeta. Bwe muziyita eyewa mwe? Kati ng'ebitaano kido. Babiŋŋamba nnyo naye nga sibitegeera. Ebitaano kido? 2022. Olukumi lwasa. Kati wemba n'ekinusu eky'ebitaano? Kido. N'olukumi olwo? Lwasa. Kamuyita akasabudo? Lwasa. Bw'ozigatta ziba lwasa kido. Right. So bwe bakuwa ssente zino okola otya? Bwe bampa ssente ezo sigenda zirya. Ngenda kuzigattagatta zonna. Kasansanga ng'oli anondekerako. Abangi ne bagamba oyo fara alya byaffe
Kumbe eno kyentereka ate kye kigenda okukola ki? Video oba audio. You know that I'm the one who got the rena bread. Let me first greet my friend like it on my side. How are you, Emmanuel? Emmanuel means God with us. Muruganda katonda na family nyakolera hangani fe. Bab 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 yala babera mu myala. Atenga bayaga musonyi we police okunonya bayaga mu myala. Bab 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 yala babera mu myala. Wento bwentambuza. Oyina we nyimba meka kati? Kati nyina we nyimba bbiri olwa video lumu. Norwa audio lulala wesina kolera video. Ova ku street wali no gange nze mu studio ku recording. Nga sente zo ziweze bulungi. Uwe bare nnyo. Ani aku recording. Sani gwenfuna encha. Gwenfuna Frank Walsimbire lero encha ngenda funa Emma. Mhm. Gwenfuna Emma encha mfune Timothy. Mhm. To ina wankala kalira. Abanje bagala se jani. Okay, tujakwa mawo ku cha music. Naye njagadde nnyo tubulire Allan je wava. Ochekile dabana bali ku lugudo banje mu Uganda. Ku ghetto. Gwaso se wano ku bench ene ya Tuwaye. Bwechiri. Wakoma mu class chokusoma kusoka. P6. P6. Oba bazungu je bayita primary 6. Wajiva mu mwaka ki? 2011. Guno guli ogwayita guli. Guno guyise ogw'emabega. Jozi. Weebale nnyo. Ova otya mu ssomero, kiki ekikugyayo? Kiki ekinzigyayo. Laba amasomero g'ekyalo omanyi ngu gali wala nnyo. Oyinza okuva wano nebweyogerere nga ly'essomero lyammwe. Ennamba ole. Mu Kampala wakati ng'olaga bweyogerere. Ova mu Kampala wakati. Kampala wakati nga we wammwe w'okasiba w'olye wajjajjaawo. Ngogenda kuyogerera. Webale nyongoze kulya lunch kuddayo. Toyina gali toyina za pichi. Obijina kagata obugasi. Katinze ne ngamba sigenda kagata genda waka. Emere yange leka bagitereke njagirya mu lweggulo. Atola bademu bwaleta zifene kusomero kwenyini. Emere yongo yagalani abagitereka. Mukadde mu kyaleyo jasigadde. Ewaka. Ntegeza jajje ewaka. Akuterekere emmere. Jengibadde ngenda okulya lunch. Mm-hmm. Nzije ngisange saawa 10 n'emu nga nkomyewo. Ng'ovuddeyo okusomera. Bwe kiri. Kati demu aleeta fene. Demu yaliwo olwo. Oyo bamuyita Nisima Crofas. Ye mukyala wa taatawo. Oyo baliraana baffe nga wali waggulu naye mu fene yabuleeta ku ssomero jjukira enjala ennuma. Mm-hmm. Ewaka wala. Ate bufene mbulabi. Kusemera bulese kubutunda. Webale nnyo bibiri. Kapisa akekyalo kaba kanene. Ake bibiri. Kati ngendo kakimaddema mpe ekyamba eno mu mugongo. Tewasasula. Ate nasasula. Wali oyagala okaliyewo buli ofuumuuke nako. Nali njagala nkaliire fuli. Okay. Ye yali asoma kyakutaano, nsoma kyamukaaga. Kati nakula kina jaya akambe nampa nempulira kamunguruzi yakusalira ddala yahuroza mizanyo na nyingira munda munyama kati nange nenkwa nemuwayo oluyo olwo bwene akwa nga maze nemuwo oluyi nagwa kati master na bali ba master bamuyita Benson erukungiri esomero bali itarushasha primary school. Mm-hmm. Master nakola okuva wano tuuka ku ddwaliro ennyakibaale. Master yalaba nga bakufumisa. Ate yalaba. Bamubuulira dogo afa. N'agamba talina b'ewaabwe bajje bamukime. Dogo afa anti bw'afa bagenda vunaanamu ab'okusoma. Olwo kyayogera osobola okwogera. Nawunze dda. Naye nga mpulira. Master nanneetikka ne bansooka bantuusaako awo. Eddwaliro bayita ekyomulika. Mm-hmm. Basooka bantungatungamu ku buwuzi bwa yalaawo. Basooka banyambusa. Okuntuusa omasa n'awaayo waya ye. Gwe mutwalo. Mm-hmm. N'awaayo waya ne tutuuka ku ddwaliro ennyakibaale. Ne bantandikako ne bankolako. Ate kati laba muzeeyi wange mu kyalo bwatunda akabuzi. Uh-huh. Omuzeeyi ate teyadda mu gguuni mu bbaala kweyagala. Nga tamanyi nti bakufumisa ekiso. Abimanyi.
Natunda akabuzi kange n'akanywa. Akakogwe kawali weerundira. N'akanywa teyasasula masita omutwalo guli. Mm-hmm. Ate kati laba bwenzira ku ssomero eryo nga mponye. Naye masita abanja wayaye. Omutwalo gwafuuka omutwalo nno. Waya eyo. Buli oba basanze baleekaana abaana mu kiraasi ayina obateeka wansi bonna n'ensooka nfunaafunamu. Ate kati n'ofunamu ki? Ku bugoggaawo. Nga kubira ki? Wayaye saagimuwa. Anti amandiza mu migo. Kasita nsomesa. Oba wali mulalu? Nali mulalu nga ntutte eri ne bagaana omuwa wayaye ng'akyagibanja. Nekimunyiiza. Ate kati teyagifuna. Ate kati nkyali ku ssomero. Nebizibu wali? Bwe basanze ababadde balaba abalwanyi nga mbadde mbalimu abalabi tugenda funa. Akapiira muzannya akapiira. Mugenda funa. Kwe gamba kiki oyo yakufuukira ekizibu? Weebale nnyo. Ate nendaba embeera ng'etambye. Akyaliyo bwajjana osobola omulumiriza? Masita akimanyi naye. Ayinza okujja naga omwana oyo yampayiriza ku TV. Ate ava rukungiri. Masita oyo bamuyita Benson ne bobuuza abaana ku kyalo. Bobuuza nko wange tuyina masikalfred ne mantin. Abo bakyasomera awo kumpi n'essomero. Bamumanyi? Bamumanyi. N'omwana eyakinkolako batunda akate waabwe yali asuze mu kkomere ennaku nga ttaano. Batunda akate ebintu ne babittatta mangu. Oyo ddoogo muto tebasobola muteeka mu bya kkooti, tebasobola mmusiba. Ebintu ne bibulaabula ne bibula ne bibula ne biggwaawo. So ekikujja mu ssomero tikya kukutulugunya? Miggo miyitirivu. Si taata wo kubula school fees? Muzeeyi ye yanvaako. Oba wali mu UPE? Muzeeyi yampowadda. Yali takyakuwa ssente? Ate muzeeyi yali eno Kampala ate nze ndi lukungira eri ewaabwe ewa muzeeyi we. Nga muzeeyi yanvaako nga nze ndyo kyamanda neesasulira butesiti ku ssomero. Muzeeyi ng'ali eno Kampala tasobola sindika na katabo. Akabuzi yakatunda atya? Muzeeyi oli jajja. Oweri ye yakatunda? Oyo yakatunda n'akanywa. Anti ngw' awonya ebizibu. Asooka akanywa ne kaggwaawo. Bwe kamala okuggwaawo. N'agamba mutabani wange akabuzi kaweddewo kati tugenda kukola tuti. Ne mugamba ate katonda etedde mitawaana masita temusasudde onywedde kabuzi kalamba. Tolinaayo mikwano gyo baakuyamba okukuwaayo omutwalo gwa musajja ogusasule? Ku kyessente. Muganda wange toyina mukwano. Kyessente ng'ogenda kuyamba biki. Oyinza otambula Kampala yonna. So oluvannyuma wava mu ssomero omwaka oguwedde 2011? Ogwo gwennyini. Taamu ki? 2011. 2018. 11. 2011. Nali P6. Olaba? Benasomye nabo kati bagenda mu siniya yakubiri. Ekyo kituufu? Kituufu. Abaabo benasoma nabo bagenda mu siniya yakubiri. Kati bano benabadde ngenda osoma nabo guno omwaka. Ne batuweereza biti? Bewali nabo mu P6 kati bali mu P7 bagenda kutuwa P7. Okiraba? Nze benasoma nabo mu P6. Kati bagenda mu siniya yakubiri. Okay. Kati n'enzirayo n'ensoma. Ne banziza mu P6 n'ensoma. Eryo essomero baali bakuzizza mu buzza? Bagamba ngu bitesiti bibuze biki ky'omanyi akajja kagundi k'okusasula omanye ebyosomero 15 oba bya fundraising bigenda kubaawo. 5-5 buli ddoogo asasula fite. Kati ne tukola ki? Ngu 5 saazireeta ne bagola ki? Ne bagaana okumpa gundi kalupunta ne baŋŋamba okitegeera otya nti watuuka. Addayo mu 6 n'enzirayo n'engisoma. Ekitereeza mu 2011 P6 wali ogiddamu buzzi? Weebale nnyo. Okay. N'enziramu n'engituuka ate masita n'aŋŋamba ddayo.
So bali bewasoka okusoma nabo kati bamala senior 1 bagenda mu 2. Webale nnyo. Okay. Okay. Kati bano be nabade ngendo soma nabo guno omwaka bagenda mu senior 1. Ate kati ngunzireyo mu 6. Ngudayo mu 6 nengamba okusoma. Nkankulya kawano. Eh. Okay. Linda ko tugenda kutandikira awo mu kitundu ekiddako. Tugenda maso ne Tuwaye ndino omwana muto wano ye Allan Kakuru. Amanyi okweyimbiramu ebiseera ebimu naye ebiseera ebisinga bimala ku street za Kampala ng'atetenkanya obulamu.